Mubumpi mpi kubichi bye nkuletedde Lydia Jasmine ali mukuzimbira mama we enyumba wabulanga mu bufunza yanukudde ne Molskidia atenga mama Phina ye avudeyo nayogera ku nsonga zayo na Alimpa okuvuma mama we wamune Hassan Ndugga. Yes biera bideko wanumba songera mu wabulamba nku temera mu kubichi bye nkuletedde aye bya family yange byo webinachuko okumanyika bijamanyika sina babisayo out there. Walaba nshogeddeko? Nchabikola kebyo webinaba bitu so kumanyika bijamani. Gram nchoga nzenze kagende, bulaba bibonanga bagenda. Bangenze kola maybe tsacha mukama tibatu bookinga kitegeera. Nange nesanga bambukinga nina nenkola. Bakumulimu. Acho ina bishibuza ye kube yachogera mu manzo yagala nchogere coach. Nje tamanyo oba mani. That's not my problem. Ina buza ye walaba nchogeddeko. Anti kanze sina chifu nako echo experience eyo simanyi cha kugamba kuba si kitegedde bulungi. Nze tewali muntu yazze nanga anti oba nti amanyi de yenkana nanga ransonga nze nkola byange mbeera mu space yange. Kitegeera nze ne walanyi ebintu by'obuvuyo. So when it happens maybe so chogera. Nga tebyabadde biragalagala Alimpa teyandivumye ndowooza nnyina tomanya kwanze nabasanga ku kitanda nga maama be basitula maama nga bamuliko bamusitula bamuzze ne bamuzze eri nga be bafaayo naye ku lasiti amazima Alimpa omaze okutereeramu ntandika okuvuma maama n'omugoba mu bubi ennyo omukyala nayogedde naye naŋŋamba yatuse n'okuddayo ewe nga talina kyakulya talina kwegamba nga Alimpa bali abo beeyaga naye nga maama asuze enjala. So si kirungi naye nganze ajja kusooka yeetondere maama we mu bulungi. Nayesazeewo okumuyimiza ne badokita nabakubidde abadde bamukolangako bajja kusigala nga bamukolako kuba infact sente naye nayesasula dde ez'omujjanjaba. Naye bisigadde enkolagana eri awo ey'amaanyi n'Alimpa kuba waatemeddeku maama we ekigambo nti amwetega. Alenze ngenda mwetega ntya kubanga ffenna tuli bakadde kati buli mukadde amusembeera amwetega. Alimpa katukuleke tuli ba maama tukwagala ne kasoke tumwesonyiwemu. Sinza gamba nti Alimpa mulalu, sinza gamba nti Alimpa oba anywa njaga oba kiki. Wabula Alimpa bwe kitabanga kikula ki, mba nina kumuwerekeza sana. Buli muntu bw'oteezuula ky'oli, ebiseera bisinga ofiira mu bulumi. Buli bw'otamanya gy'ovudde ne gy'olaga watera okulema. Mujjukirenga nnyo omuntu akubeereddewo mu bulumi ne waba akuwadde lwataano kibira yatubba ssente Ndugga bino namanya bumanya nti ebiddako obirindirwa bw'oba omuntu nga yali akuguze ku kivvulu n'otuukayo n'osangamu abantu abiri n'otayimba ng'ate ssente wazirya omuntu oyo asigala akolima ompulira bw'oba wali onyiza agoberere gye nvuddewe bameka bazanyiza bingi bye tuwulira ffe nga ffe bitasobola kuddayo kukwogerako naye ng'abantu bangi abamukompulimingako wabula nsaba mukama amulamuze kisa amuwe obujjanjabi obutuufu awone. Baganda baffe mwenna abayisiraamu ab'obuwala n'ab'obulenzi bambi mbeegayiridde mumpulirize bulungi nnyo mu vidiyo eno ya baganda bange abayisiraamu tuli baluganda tuli baddugavu kyenva nkoze vidiyo eno. Enkoko bw'ebeera ne nnyina terinda nnyina kufa yeetakulire enkoko etuuka ebbanga ne yeetakulira n'etuuka ng'obulamu bwayo y'eri fully responsible for every action gy'ekola. Baganda bange ab'obuyisiraamu waliwo ekintu kyo kinjagala mwetegereze ku bakadde bammwe kye batandise okukola. Abasajja bakulu batuludde emyaka batandise okwekyusa amannya nga beenaazaako amannya ag'ebika. Baganda bange temugwa mu katego kano. Ndabye basheeki bangi yeeyita sheeki so and so naye erabira nti mu lususu tannafuuka muwarabu akyali muddugavu era aziikibwa wano. Ya baganda bange twegendereze ebintu bye tukola olw'obuntu obutono obutusudiya. Amadini g'abazungu gano galinga w'onaayagala okukuba empisi neeno gyayo kyesinga okwagala nnyama n'ogisembereza ennyama ng'emabega okutta ekigga ekinene.
ya njagala baganda bange mwe nabasiramu ngo manyi kitaawo mu lujja mwosibuka ejjaka amannya g'ekika nyamba okwata akatabo bunnambiro nga bukyali owandiika amannya ga jjajjaawo bw'okyagajjukira kuba nkakasa yeyita neekyusa owandiika amannya ga kitaawo ne yeekyusiza owandiike n'agago okuumireko obujulizi bw'abaana b'oliteeka mu nsi bazzukulu ba kitaawo ekiri bajjukiza ensibuko yaabwe nfunye amasimu g'abaana bangi nga kitaawe yadduka mu nsi emu nadduka obuweereza najja yeekweka eno nayingira n'ekika ng'abaana obujjajja bubanoonya bubasudde eddalu bazoliga bawenze amannya g'amadiini bagayina naye ng'obuweerero tewali kusuula nsibuko abaana bangi okutulesinga emirandira gyabwe kibaleetedde okusiraana kibaleetedde okufiirwa n'okufiirizibwa ebintu bingi mu nsi omuli obufumbo emirimu okusoma naye lwa nsonga taata yeenyiga mu bugujjajja bw'atagyamu obutali bubwe n'akyusa n'amannya ensibuka abaana ne bafuukira ekizibu okutulesinga olukwe lw'omuzungu okulwanyisa amaanyi g'omuddugavu ag'obwakatonda agakuyimukiramu ne gakwogereramu ne gakola lwava dda era baatonda w'amadiini gano ng'ekisikiriza omusirusiru awulireyo n'ebigere ng'awulira mu kateebe olukwe lw'abazungu luli bwe luti baakimanye tebasobola kugyawo maanyi gali mu Afrika gali mu baddugavu ne basalawo nti tugenda kutondawo omulembe nga at least ebyafaayo byabwe biri mu ngero na firimu ng'amaanyi g'owe gali naye nga tebalina kye bagamanyiiko baagasigaza mu ngero ng'amaanyi basobola nnyumyako manyumye n'olwekyo tujja bakolera nga firimu ngayo mulaba ensi Greece ngayo mulaba ensi nga Misiri amaanyi gakyaliyo naye abaana tebakyamanyi kyakkola baganda bange mwesonyiwe bakadde bammwe abayina endowooza nti bo balinywegera omuzungu paka gy'alikoma ng'akunama omwana w'omuddugavu yasooka okulinnya ku ttaka ly'omuwalabu ng'agendedde ku mpingu ekyo temukyerabiranga omwana w'omuddugavu asooka okulinnya ku ttaka ly'omuzungu ng'agendedde ku mpingu n'emiti mu bulago tewali yalinnyayo ng'ayanirizibwa ng'omuwalabu ng'omusiraamu nti muganda waffe wuuno kafansonyi nansi butayagala kuswala kwe kuleesewo enkyukakyuka eno gye mulaba naye ng'omulamwa ne mission ekyali y'emu ebyokutiisatiisa bwe bagenda kuzaalukuka teri muntu asobola kuzaalukuka okuzaala kuba kumu n'okufa kuba kumu mu kaseera ng'omaze okukkirira emagombe buli omu asimba layini mu buwangwa bwe mu kikaaki tewali asimba layini mu lunyiriri lulala kubanga ennyumba ya Tonda nnyumba emu ya miryango mingi buli buwangwa bwena ebuyingirira buli w'olibeera ku nsi nga bakutegeerera ogenda kulemererwa okukola ekituufu n'olwekyo baganda bange temukkiriza kufiibwa nsibuko yammwe temukkiriza